Mukwano gwange, nyongera okubuuzaako wa Metro Fama. Neneebaza n'omwana oyo Nammanda bambi yeebale owa Radio Prime okubeera nga ebitabo byange abyagala. Alina abawuliriza be, muwulirizaawe eyampeereza 100,000. Mukyala gwe yaŋŋamba bw'anandaba physically agenda kumumpaako twogerezeganye naye ali ku Netherlands. Bambi eri abasiima eri abatasiima. Naye njogera okubagamba nti obutabo obwo gye buli, kubanga kati oli omwana bw'asoma mbwogedde kuwangaala kulaba ne mu Uganda Bookshop gyekali. Kulazi kulabe abantu bala mu kkoyi gw'olulambuza aba senior 6 ke bakola nako weekali. Muvubuka atanyumya kaggwawo. Kati kugatiriza na bino ebyange eby'obweffe Ssekabaka Muteesa eyeerabirwa nno kati ekitabo kinene nakyo gyekiri bookshops zonna. Kati ebyaffe bino ate ebyobuwangwa ssemateeka w'abasamize, nsalira n'ennyingiza ya Lubaale, Omuganda taggwaayo, leeta abalongo b'emisambwa abazaale, leeta ensiba y'abalongo b'emisambwa. Obutabo obwo gye buli. Batunda certificate e Mmengo mu kibiina ky'olulimi Oluganda ne mu Mukono Bookshop waggulu Colin House ng'osse ku Workers House. Obutabo obwo gye buli. Naye akataliiwo bambi kaggwawo abalongo b'emisambwa abazaale n'entendeka ya Lubaale sibulina, ate ne abasajja nsolo. Mukosozi Kirwana kaaliko keditinga. Mukosozi Kirwana nkutumidde nnyo, ne Ssenga Joyce Omusange mbaagala nnyo. Era bwe ndiba nvuddewo muliga nti omusajja alina kiyaleka yaleka omukululo. Program ebeera ya bibuuzo byammwe, naye ebibuuzo mundeetera ebibuuzo. Mbasaba abantu baffe mundeetera ebibuuzo byessizeemu. Newankubadde bakama wange aŋŋamba nti abe bantu baffe ebibuuzo mbibaddemu wadde mba nakiddamuuko. Wabaawo abapya kyova olaba nga ebisinga obungi mmala kubikoppolola bwe mubiweereza ku ssimu ne mmala obyeritinga. Abamu temumanyi kuwandiika Luganda, abamu mumanyi okubeera nga muweereza ebiwemula. Kati awo mba nina kusooka kubikoppolola ku mpapula, era ndowooza mumpulira nga nzibala. Kati ono ye mukoddomi wange Golooba ewa Kiso, tukwagala nnyo, Katonda akutuwangaalize. Jjajjaffe yaŋŋamba, nono Golooba aweereza nnyo ebibuuzo. Jjajjaffe yaŋŋamba nti ffe tetusiba balongo, bamalibwa bumalibwa. Njawulo ki eriwo? Eriwo ebika ebitasiba ne wataba mutawaana. Weebale butatukolera ttima, ate tukutuntuza. Era njawulo ki eri wakati w'amafuvu n'ebimyu era bikozesebwa ddi? Koddomi wange Golooba ateekwa okuba mu mulangira oba ava mu Ssekabaka ki? Kale munnange enjawulo eri wakati, kansooke enjawulo eri wakati w'amafuvu. Amafuvu omuntu ng'abadde afudde, kati nga bwe nafiirwa taata wange Ssalambwa Kivumbi gwe twaziise Nakaseeta Namataba, abaana abo bamulekwa bennyini beezaalidde. Omuzadde abaana oba maama oba taata, abaana aba bamuvudde mu ntumbwe ze. Mu buwangwa nga tuzinga maama, olubugo olumusooka ku mufu oba ng'akyali mu ddiiro olusooka okumubikkibwako, oba ntegeerekese bulungi, abantu tuleeta embogo naye olusooka omumubikkirako ddala. Kati bwe tuba tuzinga olubugo olwo tulumuggyako. Bw'aba musajja asooka kuzingibwa mu nnyuma, amaze okumuziraga n'ekinyira bye muyita ebinyirikisi. Omukazi naye azingirwa mu nnyumba, naye ate ku musajja ssaawa etuuka n'azingirwako mu luggya lwe ng'akabonero akalaga nti wadde agenze ye nannyini nnyumba, ye nannyini luggya olwo, era ajja kusigalawo ng'alamula ennyumba ye n'oluggya lwe. Kyekizingisa omusajja mu nnyumba ne mu luggya. Naye ye maama omukyala azingirwa mu nnyumba olw'okuba nti ye maama yakulira akuliza abaana mu nnyumba, yafumbirwa mu nnyumba omwo, takunnamizibwa eri ensi kubanga ye maama w'ensi. Kati olubugo olwo olwasooka ku mufu, jjajja w'abamulekwa kwasale enfuvu z'asiba mu baana bamulekwa. Bwe baba balenzi era mulaba nga beesibamu, kati ennaku ze mwesibamu byayi akaayi, abamu ne mwesibamu ebiwero, naye nga amateeka erina kubeera lubugo, olugoye lwaffe. Tuzaalibwa mu lutuba, tubeera mu mutuba, tufiira mu mutuba, era tuziikibwa mu mutuba. Ke kabonero ak'olubugo ako. Kati bamulekwa babasiba amafuvu, jjajjaabwe gayitibwa mafuvu. Ntegerekese bulungi nnyo mukoddomi wange Golooba, amafuvu ga bamulekwa. Ebimyu byesibisibwa abo baganda b'omufu oba mwannyina w'omufu ne yeesibamu ekimyu n'anywera. Naga weesiba ekimyu onywere. Ayinza okubeera ng'abadde mukwano gwo nnyo, mwannyina ng'abadde amwagala, nga bwe nina nze Najjemba Harriet. Ayinza okuba nga nfudde ne yeesiba ekimyu. N'abaana ab'obuwala ayinza okwesiba ekimyu n'asiba amabago, n'asiba n'ekyo kyo kibeera kigoye kimyu, ne yeesiba ekimyu. Era ng'omugenzi tannaziikibwa. Ye nnamwandu yeesiba mabago, ekibugo ekyesibisibwa nnamwandu abadde mu kannyinimu. Olubugo olwo era ne balusala, era ku luli ne balumusibamu mwannyina yalumusibamu oba jjajja. Mubunu bw'avaayo ono yadde nnamwandu alaba olubugo nga kyesibye, kyo tukiyita mabago. Amabago bamulekwa biba bimyu, bannamwandu abamulekwa nfuvu mafuvu, namwandu mabago. Ekimyu kyesinza okwesiba omwana ow'obuwala ayagala nnyo kitaawe ne basenga, n'ekiyinza okutabeera nga kya lubugo oba ekibugo, ko kibeera ekinene, naye ate enfuvu zo zibeera ntono. Zeesibwa byesibwa ddi? Okuva omugenzi lw'afudde paka lumala omuziika. Wakambuuzizza. Bw'amala okuziikibwa, emafuvu ago n'amabago ago gamuggyibwamu akawungeezi nga mumaze okufumba ogumere. Namwandu agenda n'ayunja n'abikira olusuku, n'ayunja ettooke, ettooke eryo emmere ebeera ya nsoowooko ya misumaali, n'agireeta ne mugisuulako mu mulyango ne mugirinnyirira, endala ne mulya emmere nga babikidde olusuku. Kati bwe bamala okubikira olusuku olwo n'emmere mumaze okugirya, olwo jjajja w'abamulekwa n'abasumulula amabago ago. Manya namwandu n'amuggyamu amabago, ne bamulekwa n'abaggyamu enfuvu n'aziwanika waggulu okutuusa lwe muliyaba olumbe. Bwe muba muligenda okusula mu lumbe ne gaba gazzaamu. Bamala okwabya olumbe, ebintu ebyo ne bifugikibwa. Ndowooza mukoddomi wange Golooba akantu ako okategedde. Era ogamba nti waliwo empya ezitasiba balongo, oba oli awo ziyinza okuba nga gyeziri mu masaza ag'enjawulo agalimu olunyolunyolo. Kati nga mu Kkooki gayinza okuba nga tegaliiyo, e Buluuli eyinza okuba nga tebaliiyo, naye ffe tukimanyi Mu buwangwa abalongo basibwa, era n'emikolo tugirina. Titugenda kuzina balongo, abaana balongo, abalongo mwabasiba. Era owulira nti tumusiba abalongo, buli agamba, buli afuutukayo agamba tusiba baki? Abalongo. Musibe abalongo, ebizibu biva awaka. Ekisibisa abaana abo kugoba bizibu, mufune emirembe. Waliwo abalongo abatera nga nabannandakalirwa, ozadde omwana n'ettimba, ozadde omwana n'engo n'enfudu n'omunya, ozadde omwana n'omusota. Kati ekisibisa abantu abo butaddamu kuzaalibwa mu nju omwo, kubaddamu kyekyetera okusiba abalongo. Naye oli bw'agamba nti agenda kusiba balongo, nze mba nkimanyi tugenda kuddira abaana abo tubasibe n'enkoko ze zisiba abalongo. Okusinziira ku buzaale, omwana abo babazaaliddwa, era entujjo eba nnene. Tukuyita okusiba abalongo oba okumala emikolo gy'abalongo, kwe kusiba ennyimba nabiwandiikako bulungi mu katabo ensiba y'abalongo. Ne mufumba ekijjulo, ndidde n'omuko, sayidi ya Naalongo n'ereeta omumbo gw'emmere, nammwe ne muleeta omumbo gw'emmere, ne mugirigatta wamu, muba mutandika okulya muti, obuweemu ne buggwawo, omujjwa n'ajja n'alinnya ogumere ogwo, n'agiyoola n'agitwala ne bagirya ne balya. Nti awo mumaze emikolo gy'abalongo, temuwemula. Kubanga jjukira nti bwe twabadde mu mikolo gy'abalongo, sayidi ya Naalongo ne sayidi ya Ssaalongo balina okukubagana ebikuzi. Singa nze mukyala wange yali azadde abalongo, nga sayidi ya taata yaba mubejja wewali, Mukama yabawummuza kati. Ndi wa ddembe muntu nga tutumala abalongo, ne ŋŋenda ne nkuba maama akabina akange, ne twekuba amabina bampu bampu, ne taata ne mulumba, nabo ne bavayo ne bakuba taata wange omugenzi naye ne bamukuba amagulu. Bwe tutyo emikolo gy'abalongo kwe kumala abalongo. Ne wabeerawo okuteekerera abalongo. Kivumbi nzadde abalongo, ne baŋŋamba nti funa ekibbo ky'abalongo. Ne nfuna ekibbo, ne nteekamu olweza, ebbombo, akaddo ka Nnaalongo ka kwiniini, akabbo ka Nnaalongo, akaddo ka Nnaalongo kano kakasero ke mumira omusujja, ekiggamansole, ebikoola by'ensogasoga, ekyanjule, ne nteekamu ensimbi 18. Engezi, quality shelves engezi, temuba mmwanyi ne ssente eziba ez'eggwanga ensi yo essaawa eyo ziba zikola. Oyo bayita enteeko y'abalongo. Mbateekeredde kye bayita ekigali, ekigali ky'abalongo mu lulimi olulongo. Kiteekawo ekigali ky'abalongo, enteeko y'abalongo onteekeredde mu kibbuluzi. Bw'ogenda mu ssabo ssente z'owaayo ebeera mpaabi, naye zino ekibbo ky'otaddewo ku lw'abalongo kye bayita ekigali, era y'enteeko. Naalongo akola ekikye, kuba Naalongo taba wa kika kyo, era ebintu bifaanagana. Mwateeka ssente, esente ezo eziwera mu kibbo ze zikola ku mikolo okusiba abaana. Nange kinange Ssaalongo mba n'enteeka eyange mwe nkuŋŋaanyiza ssente ezigenda okumala abaana. Si bibbo bibiri nti kato owaswa abaana bakulira mu nnabaana omu. Bw'obyawula miggo gyo n'eri ne Nnaalongo, naye bye bibbo bibiri, ekya Nnaalongo n'ekya Ssaalongo. Buli omu akitereka kubanga ebika byawukana. Oba ntegerekese bulungi. Era ne mu kubasiba tubasiba nkata, si owawula nti osibye kato mu mpumumpu ne Nakato ne Babirye mu mpumumpu, ebyo byosibye era bajja kukuluma. Obuloolo bukulume, obuwulire, nabbubi owulire, obwavu bukulume, kubanga wayawula abaana baakulira munda emu. Ke kayimba twagenda kajjaga kumala baana. Abaana tebannuma bakulira munda emu, twagenda kajjaga kumala abaana n'endala nnyingi. Abaana bakulira munda ki? Bakantu kannuma kanjiijiira. Munda egi tokola bibbo nti kino kyakato waswa nakato babiri. Ekintu ekyo nakisomesa, genda osoma akatabo kange ensiba y'abalongo oba kkute oba manye oba ntegerekese bulungi. Bwe babeera bano bannandekererwa timba n'engo, zadde omwana ne timba, nabundula amazzi nga mangi nendoota nnyo omusota, oddira kaliba ka timba n'okateekamu ekibbo ekyo, oba olabango akaliba k'engo n'oteekamu, bw'oba wazaala nswera ekiyubwe ky'enswera n'okiteekamu, oba wazaala mwana n'enfudu n'oyongeramu ng'akabonero akalaga nti wazaala omwana mayanja ngo, wazaala omwana timba, wazaala omwana lubowa. Embeera eyo oba ntegerekese bulungi mukwano gwange Golooba n'abalala abampuliriza, tetwawula. Era nabagamba ti Ssaalongo bw'azaala bw'abuukula, tukuyita kubuukula. Ssaalongo bw'abuukula abalongo, Nnaalongo azadde abalongo, Ssaalongo abuukula bubuukuzi. Kyatteeka ng'amaze okuteekawo enteeko yaabwe, ayina okugenda ew'omusajja omukulu Muwanga n'amutegeeza, oba Sserukeera oba omukyala aliko Nnaalongo, ne bakufundiikirira ekifundiko eky'Essaalongo ngaggawadde kiwanvu eky'olubugo, n'akutungira n'ensawo eba nnene, ne bakwasa emikalabanda n'ogyambala, omuggo, effumu, eŋŋombe, nti ng'akabonero akalaga nti ogwe Ssaalongo ngaggawadde olw'ebyana bya Nnaalongo. Kifundiko ekyo tukiyita Ssaalongo ngaggawadde. Mwogenda okuŋŋaanyiza ssente osiba abaana. Nnaalongo naye n'aweebwa ekifundikwa kye ekyekikyala, lubugo lulamba nga lunyirira temubaamu kituli, ne basalako ekiremba kimuyite ekitambaala, ne bamuwa ekibbuluzi kibbo kirimu ebika, n'endege za ndawula eza namwezi, n'enkato bbiri Nnaalongo, n'akambe aka Nnaalongo. Akambe kayinza okuba waliwo ak'ennimi ebbiri, waliwo ak'ennimi essatu, obumu ku bwo kaba ka kiti kyeru gye buli nti Nnaalongo ekya nnakazadde, ekibbo ekya nnakazadde mwogenda okulerera abaana, n'ekikooyi ekya Nnaalongo kizaazi kiba kirimu ebyakakobe, kirimu ebya kyenvu, kirimu ebya bbulu, kiri awo ekya Nnaalongo nnakazadde, Nnaalongo kizaazi, kikooyi kirabika bulungi nnyo, n'akikusiba ogende olere abaana omukuŋŋaanye ssente ezisiba abalongo. Ekintu ekyo nakibagamba. Era Ssaalongo bw'azaala abalongo gwe mulundi ogusooka lwayitibwa Ssaalongo mu buwangwa bwaffe, ne Nnaalongo. Bwe baddamu ne bazaala abalongo, Ssaalongo ayitibwa Ssemaaso, Nnaalongo n'ayitibwa Nnakazadde, abazadde emirundi ebiri. Bwe baddamu ne bazaala era abalongo ogwokusatu, kwe kubayita ebikigwagwa. Awo bombi erinnya libakwata. Ekigwagwa, ekigwagwa kinnaalongo, kigwagwa kissaalongo. Ndowooza Golooba kansuubire nti ontegedde. Naye ebyogamba nti ebika tebiriiyo ebisiba abalongo, munnange babalimba. Va ku mpewo, nze ŋŋendera nnyo ku mpewo okusinga ffe obulya mmere. Nga era bwe bagamba oli nagamba ffe waffe tetusamira, teriiyo lubaale, taliiyo tetumulabangako. Tali invisible, tomulaba. Abalumira kimugunyu ne batambula, era amasabo gakola gajjuza abantu. N'akolera okolera eyo n'awongawonga bayi abeera nabyo mu nnyumba. Wegenda olabe nga bafudde, olabe embugo batezijjudde n'ebibbo. Akulimbalimba nti tasamira, naye nga gyebiri. Era ogenda okulaba abantu abaana banywa emyenge, be banywa enjaga, be baana be bakola, be bafa ebikutuko, ebyana bibwe bityo, be bakwata ebisolo, abagamba mbu ffe tuli ku Yesu. Ne Yesu naye yasamira. Bwe tugamba yasamirira ku myaka 3. Kati gwe bw'oŋŋamba ensozi teyaziwalampa, emigga teyagendangayo, okwo kwonna kusaamirira. Era abalongo nga bwe nakugamba ggolooba nti abalongo nti nzadde Kato Wasswa 2, kyova tuteekamu ebikomo bya Kiwanuka ne Musoko ebinene, kubanga abalongo abo bakuumibwa emmandwa ya Kiwanuka. Kyova olaba nga babanja emitwe egibaluma n'okwerumika ne babakuba amabala ne bagamba nti abalongo babookezza. Kiwanuka nzadde omwana n'omugga n'etimba n'ekiki, abo bakuumibwa Lubanga, omusambwa gwa Lubanga ogutambula n'ebitoogo. Era kyova olaba nti era bakubwa amabala ng'agatimba ebiddugavu-ddugavu, era nga bw'olaba ebitoogo. Kati ate eriyo abalongo abakuumibwa Ndawula, abo be nabagamba n'omwana n'ozaala omwana n'ensundo, omwana omuzaala azaaliddwa Wankala, alinga musiraamu, azaaliddwa n'obutuli ku matu, kiwube, bonna tubasiba, azaaliddwa n'obuyembe, azaaliddwa n'envunza ku busajja, azaaliddwa n'ensigo y'obusajja emu oba talina nguli, abo azaaliddwa n'akagere akampi kyasangabo, abo bonna balongo ba Ndawula. Ebirongo bino byani bya Ndawula, abo bakuumibwa Ndawula. Era kyemuva mulaba nga bwe baba bakuluma omubiri gwonna gujjula ensundo n'enkyakya, ne mujjula enkana ne muzimba obuntu, oyo yenna Ndawula. Envunza ne zibaluma ne mukolola, ebiku ne bibaluma, abalongo bano nga babaluma nga balina abandawula. Benyogeddeko ab'obutuli ku matu, tuli ku bukyala, obutuli ku busajja, ku bigere, abo bonna balongo baani bandawula. Ewava enjogera egamba nti Ndawula lumbe lw'emabega, kiteeke mu Luganda nga bwe bakyogera. Era wagwayo musawo yekka, nonga musawo nina ebbwa eno mu butuuliro n'okunama, Ndawula ng'akulumye. Abalongo ba mirundi emeka abakuumibwa emisambwa? Ndawula, Lubanga n'Ekiwanuka. Era abandawula tubateekamu endege za Ndawula n'enkato za Ndawula abasibiddwa. Mukodomi wange kansuubire nti ekyo kibuuzo ng'ekyo kye njagala n'abalala ne bayiga. Mbalabye wire ekazo nga tomanyi kika kyo na ggwanga lyo, lubaala akuluma okikola otya baaba? Anti munnange olina kugenda wa musawo n'akubuulira nti oli wa ggwanga, lubaale n'amulaba wa ggwanga ki. Bw'aba nga bibalemye, teekawo ebigali oweebuuza ennaku 99 akubulye muli ba ggwanga ki. Era lubaale bw'abeera ku ggwe, gezaako okumunoonya, lubaale yeeyogerere akubuulire kitaawo ne gye yaziikibwa oba mulamu n'eggwanga lye. Tuteekawo kigali n'akubuulira eggwanga. Maama bayinza okuba baakwata mukwata abapakasi, oba yali Mulundi oba yali Munnarwanda, Mukongo, era akubuulira n'akuloosa bulungi. Ayinza n'okugamba nti taatawo ye gindi, ali gindi, genda ku kyalo gindi, eriyo abalina emitwe egiroota, n'akubuulira. Taata ayinza okuba yakwata mukazi muwala we gye bali ebisajja ebisiru, oba mwannyina n'akwata. Kati bayinza okuba nga bakuzadde muwanyi. Kati waliwo amawanga naddala aba Westerner ekyo bakikola nnyo, bataata okwagala abaana baabwe n'abamu ku Bannarwanda. Waliwo ku ggwanga erimu Bannarwanda abaagala abaana baabwe. nga bakuzaala mujjajjaawo. Kati kibuuza empewo mbalabye kikubuulira. Mukuye Mukasa Katende najja eddagala ku bijja, wabula ssente ezambulula lubaale eddogo teziwera. Lwaki? Anti lubaale oliko eddogo. Bwe bajja eddagala ku bijja eddogo tekitegeeza nti likuweddeko. Oli bw'akusimbira eddagala ku bijja aba ayagala akusiraanye akutte, ate ani anaakuvumula nga tolina ssente, era olina kwerwanako era n'ofuna obusente sente n'ogenda ew'oyo gye waggyirako eddagala n'akuwa ku ddagala n'otandika okunaaba oba n'akwambulula amakubo agaggulule otandike okufuna ssente otereeze empewo. Sseŋŋendo Walusimbi ettula ndoota ndi mu kyalo ky'abamaama nga muto wange bwennengeza ennyumba omuli abaami babiri, emmotoka nejja enjeru nembabuuzaako, emmotoka nejja emu babiri nembabuuzaako. Kati wano bakulaga Sseŋŋendo Walusimbi ettula nti olubaale gw'olina weebukojjaabo, weebukojja. Ekyo nze nkibagamba, lubaale gy'oloota oyo lubaale oba naye. Bw'oba oloota jjajja mukyala azaala maama ng'omanya ye lubaale waabwe gw'olina. Bw'oba oloota jjajja mukyala azaala taata ng'omanya ye lubaale gw'olina. Bw'oba oloota bukojja maama wo n'abantu oyo lubaale gw'olina. Bw'oloota ewammwe taata b'abato baganda bo ng'omanya lubaale gw'olina wa kika kyo. Ekintu kino nzize nkibagamba era bwe kiri ne ku bafu, ng'oloota emirambo, oloota emirambo ebukojja, oloota ebukajja omulambo gwa jjajja gundi ng'omanya oyo ye mandu ye walumbe gw'olina ne lubaale w'oyo omuntu gw'oba oloose. Bantu bange ekintu kino nkibagamba, gy'oba oloose ye lubaale gw'olina. Kiba kitegeeza nti oba oloota jjajja yafa nti walumbe ye yamutta Kabaka Bulamu n'ajja kulera, nti ali ku ggwe ne lubaale omulala yenna bw'otoomukole naawe ajja kukutta. Aliko lubaale omutono abeera n'emmandu 30, ate zonna zirina okwogerera ku mutwe, ate buli emu olina ogiwa ebyayo n'ogitereeza n'essabo waba basabo n'olizimba gy'obeera. Ate era nkize nkibagamba mu kika tebeerayo musamize omu. Taata ete okubeerayo taata asamidde lubaale ow'abakulu ne bassenga, nga ssenga ne taata ngeri abasamidde mmwe abaana okutereera. Gwe omwana ne bw'onoosamya nga teriyo bataata na bassenga basamidde era lubaale tatereera. Mu baana ate erina okubeerayo abaana bana abasamidde emizimu egy'enjawulo. Terya kulimba nti omusamize nti nze nsamirira lubaale weewaffe. Tosobola kusamirira misambwa mikazi, tosobola kusamirira mayembe gonna. Abafu bwe baba baafa 1,000 nga bonna baliko empewo, emizimu 1,000 tegisobola kukukwata. Buli muzimu gukwata omuzzukulu gw'obeera omusika w'ogwo omuzimu. Ne mu baana bwe muzadde ebeerayo abaana mu kika, abaana b'abannyoko kakati gwe ani Sseŋŋendo, mu baana be muzadde mu basseŋŋendo eteekeddwa okubeerayo abaana b'abaganda minimo 6. 6. Omwana omu n'asamira ssenga jjajja ssenga, omulala n'asamira kitammwe eyali asamira, omulala n'asamira bwe batyo bwe batyo, emizimu egyawuka n'emisambu egy'enjawulo n'amayembe ag'enjawulo. Kati ate mmwe basseŋŋendo baffe nga nze bantu balamu, siyinza kusamira lubaale w'abataata baba bako, sinsamira w'abataata baabwe oba emizimu emikadde gikatawadda. Naye omuntu okugamba mba nti yasamira lubaale egenda batunuulire era erubaale abaluma era mwavuwala. Ate eriyo lubaale alina atalina maanyi, tewagundi alina maanyi yenna lubaale yenkanankana. Ebimugaana okuba n'amaanyi liba ddogo, naawe kubeera kukuloga ne bijja kubeera ddogo, butakozesebwa mikolo, naye nga lubaale yenna yenkanankana. Nze mbagereza era ntera okugamba mikwano gyange tebayinza kukunyiigira. Ti nalina muzeeyi Bukenya twamuziika kati omwaka guno gwakubiri gwe nabanyumizanga nti yafa mu 61, yatandika okukola lubaale mu 61, afudde mwaka guwedde. Naye Bukenya Akoledde emyaka mingi, yazaala abaana 40 n'omusobyo, naye weewuunye agenza okufa ng'abaana be abaana 10 bonna basawo. Abaana be 10, taata nga musawo n'abaana 10. Kwe kuli dokita oyo abadde Dokita Matovu abadde ekireka akuula eddagala, kwe kuli Dokita Lubega ow'Embuya akuula eddagala omusawo oyo, kwe kuli Muwonge ekya Mmimbi mu nfuufu, n'abawala besijja kwogera kuba abaka abasajja, naye nga bonna baliko lubaale, mizimu gya njawulo. Era Muzeeyi Bukenya yannoyonya ne muwa mulangira, kuba abalangira balangira ba Ssekabaka Winyi Kibulala, abazzukulu 30 bonna baliko empewo n'emizimu egy'enjawulo. Afudde abamu babasalidde, abalala nga tebannabasalira. Kati olaba nnyumba egi nga mulimu abasawo 40. Kati tuyinza gamba nti gwe nze Kivumbi nze ndiko lubaale w'ab'Eŋŋonge, tekisoboka. Nze jasenga abanga abamu bafudde baliko lubaale, lubaale waabwe tayinza kunkwata. Senga Najjemba yafa, twamuziika Embalu, yalingako lubaale nga amwogerera nga tuli bato waliwo tebaamukola. Mukulu wange Fred Kyebuuzibwa yafa, yayogereranko lubaale. Nayinanga Senga Najjembe Enabutiti mukyala Kibalizi ng'okyamidde kuyuga kiiki ene Magije, yayogera yafa muzibe ng'aliko lubaale. Kati bwe tugenda ewaffe Ekireka Kalungu, baganda bange abamu baliko lubaale, emizimu gya njawulo. Kati newaffe Embalu abamu waliwo mwannyinaze ali e Masaka alagulira eyo aliko lubaale, waliwo n'omulenzi omulala alagulalagula atambula edda. Bwe batyo emizimu gyawukana. Muzimu kasooloota lubaale gy'osayidi gy'oloose. Abamu tusamira oyinza okuba nga oloota bukojjaabo nga ye lubaale akuluma, tojja kumugatta mu ssabo lyewammwe lye muzimbye mmawe. Kati osamire jjajja maama wa kitaawo, musajja mukulu Sseŋŋendo, maama wa kitaawo we muzimu ogulina, olina n'ogwab'effumbe. Olaba bw'ogenda okuba n'amasabo abiri, jjajja mukyalo olina okumuzimbira essabo erirye wali ne muzimba n'erina ery'effumbe, biba byawukana. Ate muyinza okuba mujjajja batta omukago n'Abanyoro, oba jjajja mmwe batta abakazi n'Abalundi, era lubaale w'Abalundi n'akkwata, era naye azimbibwa ssabo lirye, emikolo gijje ne gikolebwa eyo okufuna emirembe. Era lubaale w'Ekirundi era olina omusamira, ofuna ofuna omusawo omulundi n'amutereeza. Nga gwe bw'olaba nti tuzimba ennyumba, n'ennyumba eno nti asima omusingi mulala, abagizimba foundation balala, n'okugizimba gituusa waggulu n'agikomerera mulala, n'akusaamu enzigi nabo balala, n'abakola finishing balala, plaster, n'abakola compound nabo balala. Omuntu omu tayinza kukola lubaalewo n'amumaliriza, kisoboka. Teri musawo ayinza kukola lubaalewo n'amumaliriza, ekyo kikafayiri ng'eddagala egganda, kubanga ayinza okubeera nga mulungi nnyo mu mpewo ez'ennyanja, bamukasa Kiwanuka Musoke, naye nga tamanyi basalira ddungu, tamanyi basalira Ssemwezi. Olaba ate bw'ogenda okunoonya anoonya asalira Ssemwezi n'enjuba, oba tamanyi basalira Lubanga ku lusozi. Kati oba meka abanoonya nti ebitambo bituluma, ntuloota abakazi tubeebaka ku bakazi, oba abakazi batukunamira, ntwemazisa. N'onoonya ate omuntu omulala amanyi okutereeza fiwuli y'ebitambo, oyo bameka. Eri abamanyi okutereeza emisambwa, nga Ssenkulu wo tamanyi batereeza musambwa, aye n'onoonya ow'emisambwa atereeza emiki emisambwa, musambwa gwo nnyabo. Eri asiba abalongo, abalongo b'emisambwa n'abalubaale basibwa bakazi, n'onoonya omukazi asiba abalongo abo, abo bameka. Kale nze nnyinza okubeera nga Kivumbi nzimanyi bitambo, simanyi bazimba ssabo nakuli wange. Kati olaba bw'ogenda okubanga omanyi, onoonye ate anaakuzimbira essabo alitereeze, tekisoboka. Naye Mulago ow'amaaso mu amaaso, ow'amannyo, ow'akabengo, ow'omugongo, tekisoboka. Ate emizimu girina entondo. Bayinza okubeera nga ku Kivumbi ne maama Nassali, bayinza okubeera nga emasuuliita nga mulungi nnyo, empewo zange ne zigaana omukola, zigaana, tezimwagala. Oba jjajja Beeka oba Saalongo omusinziga tajja kukola bintu byange. Nga gye bayimbye, bakubye eŋŋoma, bayimbye, n'ayogera nga ŋŋaanyi, obule tebunnaba, abazzukulu baddeyo eka, ng'agaanyi. Lubaale alinga kkwana mukwano, oli ayinza okubeera ng'akwagala ggwe naye nga tomwagala. Si buli wantu wonna nti oli okukubirawo embu, ate eri olubaale agaana okukuba embuutu, nga takubirwa mbuutu. Ne mutuuka n'abagaa nti oke mbadde mutandise okuba, mulekerawo, temundeekaanira, nze nvuddeyo, mukole ebintu byange, senkulu kola kino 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 kino, temunyimbira. Kyali naddala oyo ow'eŋŋembe omukadde owabakatawadda bizibu. Era nkibagamba, tolowooza nti ogenda kukola lubaale kugaggawala. Era bw'oba ogenda okutandika okukola ebintu bino nti onoonye ssente, tojja kuzifuna. Mumuvayo ne mukemwa ne musaddaaka abantu, munoonya ebitundu by'abantu mbu mugaggawale. Gw'ogenda okusaddaaka mugagga, era obugagga buva mu musaayi gwa muntu. Oba eggumba ly'omufuli erigenda okuwa obugagga, ye yafa tayagala. Gw'osse oba oziikudde akawanga ka mupakasi, yafa mwavu ng'apakasa bupakasa, ate mbubbyeyo akawanga, bakulimbye limbye mbu ogenda kukola bugagga. Oli yafa mugagga nga ate bannange, waliwo ebyobulimba, ebyo bya bulogo. Lubaale yeeyogera, takwatibwa. Lubaale takozesebwa musaayi gwa muntu, lubaale takozesebwa ggumba lya muntu, saddaaka za muntu, ebyo tebiriiyo mu buwangwa bwaffe. Ffe saddaaka ezaffe ebisolo. Ate era eriyo n'ebinyonyi bye tutasalira lubaale. Ti lubaale omusalira embaata, musalira essekkokko, nedda, wadde ayinza okukuloosa. Kale n'olw'ensonga eno, mukulu Sseŋŋendo jjajjaawo akulaga nti abaami babiri bano ye jjajja owookubiri gw'olina ogw'ebukojja bwo. Jjajja taata wa nnyoko ye jjajja asooka, naye taata wa jjajja oyo ye jjajja owookubiri, gwe muzimu gw'olina. Era ayagala nti osamire lubaale ono. Emmandu enkulu ya Mukasa, y'emmotoka enjeru. Era nzize nkibagamba, kasoola oloota ennyanja, oloota emigga, enkuba ekkuba, owuga, okikubbira mu mazzi, oloba, ovuga emmotoka. Mukasa ogenda kuba musawo muganda, essabo liba lya Mukasa. Kuloota ddagala, motoka njeru, maato, oloba, kulya byennyanja, ofumba byennyanja, otematema ebyennyanja, ebika byennyanja, omanya nti Mukasa gwe ng'omuntu ajja kukumeza envi, obe n'entondo, towabulwa, oli awo weekanasa, weekweka abantu, oyagala kuba wekka. Bwe buba mukyalo bubere ne bukogga, n'omera envi, toyagala kwepepeta, enjala toyagala zijjako, otunula ntyo ndi mugalya, olya mawolu, oluusi toyagala kunaaba, ng'omanya Mukasa akutte, owunya n'akamwa. Mukasa ate mukatugamba obweza bwani nti bwa Mukasa. Mukasa ye nannyini ssabo, alyazika muwanga oba kawumpuli oba muzimu oba bamweyana oba nabuzaana oba n'alyazikamu nakayima, yabeera nannyini ssabo. Mwannyinaze anzirako muloota nnyo ng'anoga vakedo, mugabule endawula, ayengedde, ne tusuubuzaako mukyala buli kimu siringi 4. Gabula ndawula ebibala byonna, naye tekubula siringi 4, ne vakedo tabulako. Ge makulu agali bwekyo. Ampuliriza ali ku Metro Farmer 9.8, nkyalisemu nga Kivumbi bantu balamu, ndya nabasi. Mpozi nyongera okubuuzaako Njogera okubuuzaako abala banyiiga ndowooza oba 17 leero. Naye bannange bwe wulira nsobezza ennaku z'omwezi, program bambi ebeera live, nange kiba kitegeeza nti ŋŋendedde ku kibuuzo. Kati kino ekibuuzo kyayingirawo ku lunaku olwo nenkikopola ne date. Kati oluusi nsoba, naye nga programu ebeera mpya, tolowooza nti eba nkadde. Waliwo abane lwaki otubuulira ate programu etawo banange, olaba naawe owuubwa. Oyinza okuba nga obadde okoza emmere n'okoza ebbali, tekitegeeza nti oba oweebase. Kitonsa enansana era mukadde, ndoota bandagirira eddagala, tebamalaayo mannya gaalyo nankozesa yaalyo. Gye jjajja aba akuloosa, naye jjajja aliko ekizibu, omuzimu guliko eddagala, yovula nti tegukulagirira, naawe kennyini oli muloge. Semmanda emaanyi, ndoota jjajja ng'azaala mmange, musaba okundagirira ku ddagala n'agaana, neegayiridde. Jjajja aliko ekizibu, aliko eddagala, ne lubaale baamusiba. Ndoota omugagga ampa amacupa ga bbiya, muliraanwa omukyala nga bw'ambuuza bulijjo nywa bbiya, bamweyana muwe ebibye. Ndekuze 2 era oteekengamu n'omwenge, ebika bw'omwenge, bbiya, walagi, tonto, obimikisinga wamu n'emiddo gye egibeera gya bamweyana. Ndoota ndi mu buliri e London, era ono bamweyana yaloose ebibuga nga banjulidde banjulidde mu maaso baawe sipiiki nga mu mulyango bataddewo entebe ya Katikkiro, nga ndi mu ngoye ezikwatira mu mulyango nga nkuumibwa abasirikale. Ssebo Samira bamweyana omwambaze, Samira bamweyana gwe ŋŋamba, Samira ne Katikkiro Kawumpuli Serukeera aweebwe ekiwu kye y'entebe, era ayambazibwe ebiwugiro bye ebya Kawumpuli babiyita biwugiro by'agenda okukolerangamu, era alina n'ejjembe lye erya Kawumpuli. Waliwo eyambuuza oba yabadde ani nti ejjembe, nti gundi alina ejjembe, bamugamba kirabye naye munansonyiwa, yabadde ani nti Ndawula alina ejjembe, bamugamba amayembe ga Ndawula, naye amayembe tagamanyi. Ndawula alina amayembe ge, Ndawula alina amayembe, n'erinnya limbuze naye ndowooza ndikisanga kuba ebibuuzo nina bingi, naye kankuddemu. Ndawula alina ejjembe lye baliyita, alina amayembe ge, alina kikindu, alina ne lukindu, era kivula nga akuloosa nnyo ebikindu. Kabaka Ndawula alina amayembe ge, lukindu ne kikindu, naye tegasalirwa naye gawangibwa, era n'asimbibwa n'ekikindu, lukindu ne kikindu. Ndowooza ekyo nkikuzzeemu, n'ekibuuzo kyansanyusizza nnyo ekyo. Eyo Ndawula alina amayembe ge, mando ezisinga zirina amayembe gaazo. Jjunju e Kawempe, okubikka n'okusamira kabaka kiriwo ekirina okusooka. Nze munnange buuza jjajjaawo, jjajjaawo bw'abanga ye yasooka okubikka ky'ogenda nakyo, naye nze sibikkangako, sirina we nalimbise. Jjajjange yawo kunnuma yaŋŋamba kugenda ku buzibuge ajje ne bamusalira, bamusalira ne bamusiba amaliba n'amayembe ge ne bagawanga, n'ennyanga ze ne bajja ne bazikola ki, n'ennyanga ze ne bazisima, n'ennyamba ze Ssenkulu n'agisiba. Nze kye mmanyi kati sijja kukulira, kino kye kirina okusooka. Kale Jjunju eka Sempala e Luweero, singa muganda waffe yagula ebibye eby'obugagga ne tusomera nga waali n'ab'enju amayembe ago galemesa lubaale ye yalina okusooka okukolebwa okuggyibwamu ne bamala okukwata kifaalu ne musooka ne mugenda ne mumala okukwata kifaalu oyo ne mumuggyawo ne mulyoka musamira era bwe mumala okusamira ne mulyoka musamira naye singa bayagula kifaalu we etaliiko omuzimu okimanyi nti atandika okubalya muva mu ddiiro ne mutandika okufa kifaalu abatta. Ssebbowa Naŋŋunga eriyo essabo erizimbibwa mu kibbo omuli emmuli olumuli olwalinyiza lutannaba essebo essabo lya Mukasa. Omusamize azimba essabo lya Mukasa nalisomesaako era mu kitabo Nsenteneka ya Lubaale naliwandikako kaba katono era nga bwe yabikulaga kazimbibwa mu kibbo n'okateeka mu nsonda ssabo lya Mukasa n'obukuli n'ebitoogo n'akaleku k'omubisi era ebyo bye yakugamba bizimbibwa n'emiti omumwanyi musambya ka kibbo fuuti nga 2 kabeera mu kibbo n'ensawo ya Mukasa nayo ssebo gyeriri mukulu Ssebbowa. Kaliisa Obusega ndoota amaka awali ekiraalo ky'ente kya Muwanga kya Kaliisa omuli emyufu enkazi ensibire ku muti gw'omuyembe. Ate bwetera omuyembe gaba mayembe n'omwana gwayo omweru. Ejjajja ente ekiraalo yakirina ezo ente ezo zakulaga. Enkuba bwe yajja n'eyimbulwa kugiyingiza n'egaana n'etaayizibwa abasajja 5 omu ng'ayagala kugisiba ku ppiki. Genda osamire olina omusambwa gwammwe olina amayembe gammwe omuti omukulu gwali muyembe ejjembe ekkulu lyasalirwanga nte ye ppiki eno omuzimu gw'olina jjajja wakutaano jjajja owokutaano ddira ekibalu kyo bw'oti okyetunuzeemu va ku Naswi jjajja asooka eddirira owookubiri owokusatu owokuna owokutaano gwe muzimu ye musajja unolaba omusajja 5 jjajja owokutaano era buli lw'oloota abantu ebika by'abantu babobe ng'omanya nti gwe muzimu gy'olina era nga bw'olaba nti ennyanga za Walumbe Walumbe ayinza okukuloosa abafu oba emirambo 2 ng'omanya ennyanga ze zimusimibwa 2 oba ebibi bya lumonde ebikata ng'omanya ze zimusimibwa oba ntegerekese bulungi oba ng'oloota ebinnya binnya bimeka gwe muwendo gw'ennyanga ezimusimibwa oba abantu abaafa ng'omanya oba ebijja omuwendo gw'ebijja z'ennyanga. Na kino omusajja gw'oloota oba abasajja 5 ng'omanya ye jjajja gwe muzimu. Mandwa ki? Mulindwa omunyolo ekitimbwa Kayunga baaba ndoota nkulula pikipiki oluusi nga tugenda ne kitange omuto ku wooteeri mulina kifaalu wa mayembe mu lubaale wammwe yeetaaga kujjamu. Nsaba ebyennyanja nenzirukira baakulogera mu mayembe ne Mukasa lubaale waalina eddogo era ndoota omukyala antuma ffene oyo ndawula omuzimu gw'olina mukazi ampita omugagga ne bampa ennyama enjokye. Anange bannange oli bubi. Ssente za Ekawuku naatera okumala. Ssente za Ekawuku lubaale bw'abeeramu omukago gusazibwamu ye guno ogw'ekyavuyavu naye bwe guba nga jjajja batta omukago n'omuzimu nga gwogera tolina bw'ogusazaamu. Najjemba mange Munalwanda mpewo zimuluma bubi osobola okunfunira omusawo Munalwanda ennyabo. Mbaale Kakiri ndoota mange ankubira nti ndi mulwadde nnyo ne bamutwala mu ddwaliro emmandwa ya Walumbe emuluma era oluusi nga muganda wange ateeka obubizzi mu kutiya. Obubizzi liba jjiini lubaale waalimu amajiini ekintu ekiyitibwa embizzi liba jjiini lubaale baba bamussaamu ejjiini geetaagibwa bamasheeke nga luyima bwemukuwa essimu ya luyima genda akulombera edduwa bamasheeke amala gonna Baba bakulogedde ente, lubaale teri alya mbizzi. Ng'oliko lubaale tolya mbizzi, tolunda mbizzi. Era bw'oloota olya ebifi by'embizzi, otambuza embizzi, oteeka embizzi, baba bakulogedde mu kisiraamu kiwarabu. Owa lubaale tajja kujja, omala kukulombera dduwa nga 3 n'akwambulula omusiraamu. Oluusi kitange nga mpa ebisumuluzo, mange n'abirwanira. Olaba nti maama ya maama we yalwanira lubaale, yamuloga. Oyinza okusanga maama ye yaloga lubaale ono amusiba mu kisiraamu. Kubanga abakazi abamu bamugamba bw'atambula omwana ganye okuyonga, namugamba nti omwana aliko empewo, omwana tajja kubisobola, jjajja osobola okubinsibira bidde ebbali mu kika. Kati gwe ne bikusiraanya. Buli basiba lubaale ndi bwe bamuzza ebbali, oyongera kusiraana n'ekyokulya ne kibula. Ne bw'olikula obufumbo bugaana, ne bw'olikula teri alikuwasa, emirimu gigaana, kubanga maama yasiba lubaale. Kati olaba balwanira maama ye yasiba lubaale. Olala ndoota kolansi ng'omulalu atambuza ente n'evaayo n'edduka. Tolaba nti era lubaale yamusibira, era yamusibira ne mubamweyana. Buli lw'oloota abalalu ng'omanya lubaale bamusibira mu bala. Kati wano era omutwe gujja kukulumula, niko kunywa enjaye maama wo banna nti nevaayo emmotoka eza bbulu ne zigitomera. Era olaba nti maama yasiba lubaale ono, yamusibira mu bamweyana, n'amusibira mu majiini, n'amusibira ne mukasa ne musoke. Era ojja kulaba ng'otuuyana nnyo ng'onywa nnyo n'amazzi. Emmotoka eya bbulu eba ya musoke, enjeru ya mukasa, emyufu kiwanuka, kyenvu green ndawula, nzirugavu eba ya Walumbe Kabaka Bulamu. Juma Kato eruweero ndoota embalaasi era oyo enjeru ku lusozi, ogwo musambwa gwo naye gwa kawumpuli, nga nninze okuntambuza. Era omwana wange yasooka kumera mannyo ga waggulu mulongo, nedda ekyo tekiriiko bizibu. Nsembyayo Kato ekajjansi. Lwaki bwe batwalira omulwadde ku mukeeka tawona? Gulina muzi kyekyo sikimanyi mukwano, nja kubuuza Katala ekyo sikimanyi nange awo simanyi lwaki batwalira omulwadde ku mukeeka tawona, ekyo sijja kukulimba, simanyi kyakyo. Ndoota omuti gwa ffene okuli ebisaanyi, oyo ndawula ensawo ye agyagala ey'ebisaanyi, somba byuma ekisaanyi. Omukyala n'aginzigyako mu mukono, kyabika ne kivaamu ekisaanyi ne kyabika kirugoye. Munnange baagala ow'endawula era omwambaze ekijwala kye. N'asalawo n'andagira ow'okuzzaawo. Najjembe ejjerokolera jjajja ng'alina embuga, kituufu okutoola omuliro mu kyoto kya jjajja ng'oli mu ngatto ng'ate ositamye, ekyo kikiba kita kijjamu. Lubaale omutaddemu ekikyajjamu, lubaale tatereera. Lubaale era olaba ne bw'oba ogenda mu kisabo, essabo engatto ozireka bweru. Era bwe tuba tukuma byoto oba tujje tufukamira. Lubaale aweebwa ekitiibwa, liri liba ssabiro, liba ssinzizo. Era nga bw'olaba omusiraamu tayingiza ngatto mu muzikiti, era ozireka bweru. Kati olw'okuba abantu babbi, engatto ozijjamu n'oziteeka mu nsawo yo n'ogenda nazo obutazibba. Ekyo kyakikola oyo abeera lubaale muntu. Bitagenze bulungi munsabire, munsaasire. Tusisinkane olwokuna olujja, Mukama nga akkiriza. Mbadde Ssemwanga Kivumbi bantu balamu. Ebibuuzo bino ku YouTube bigenda kubeerako byonna mubiwulirize. Safinga Ndawula Empire ojja kubeera oba kinonnogo ojja kubisangako. Kansuubire nti abamu mutegedde, abalala bayinza obutategeera. Mbagaliza bye mweyagaliza. Jjajjange Ndawula jangu tugende.